wenda nkaga mwenda. Musafiri Robinah Nabbanja gwenjogerako yatikkirwa obusomesa wali ku Uganda Matters University enkozi yoyo yatikkirwa busomesa nga yakatandika, of course nga yatandika ngo musomesa naye kati ate yayingira ebyobufuzi oba yesogga ebyobufuzi era olwaleero ye Ssaabaminisita wa Uganda era ye mukyala ikakyasoose okubeera Ssaabaminisita oba asookedde ddala okubeera Ssaabaminisita omukyala. Bwe yali atandika ofiisi ye nga Ssaabaminisita, of course bangi bamuyisaamu amaaso n'okumunyooma nti oyo mukazi obukazi gwe tuze tuba wano anaabeera atya, anaakikola atya, tajja kusobola, gavumenti egudde, yagenda kukola atya, n'abagamba kati nze ndi muvubi. Era olwali we twogerera nga tayisibwamu maaso. Era olwaliro Nabbanja ye mukyala abasinga gwe beenyumirizaamu nti alina by'akoze era alina bw'atuusizza eggwanga lino mu kiseera kyakamala ku ntebe y'obwa Ssaabaminisita. N'olw'ensonga eyo nawe tukukubiriza gwe Muganda Fali ku Delta TV nti teweenyooma. You can start now, tandika olwaleero osobole olugendo olutandikako olwaleero, Mukama ajja kukwatyako, ojja kuluggusa otuke ku ekyo ky'oyaayaanira. Oyo mutumufuwafuwa olunaku olwaleero. It's always good to have a story to tell from grass to grace. So take awo olugero.